kuze bona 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 abantu bo munayingira bameka mu office ha chino chikinga chagenda bweru gwegena ku ebweru gena ku airport inga for example baseka bagende bweru aha tichekele mu passport ya muntu omu nene waja posta number eh tuina teamwork pozilo chester tegera road mayor achi alese nkoko Bro, chineda. Nga ino kusadi ya wadi na atoka na atoka. Wadi Jennifer ya jisinisi. Nga ya white wetio. Bajita cleansing. Tumora wa ya isema seka na agambo manji seka. Soko wano chukule. You know chukule ko. Fina laika ya jubele. Chile chungo chogera wansi banaye. Omcharo ya kukula chibanaye. Why? Omanyi tomanya. Singa ya ingide moyo mama fina. Noza bine byakavuma yandi mukozeko kubanga tubade tunyonyorwa wano nti road mayor badinga intebe tana jivugumya oye justice deputy no acting chief justice acting deputy chief justice omukuru kavuma na afurumya echi wandi kwa chimugamba sebo yokora tebikirizwa mu mateka fetu sazeewo yesebo kati no bine bintu bitegera kutya ebintu bino bizibu bagamba bibana mulandanga chi Naye bananga twagala kubajikusa ti Uganda egenda kwata Spain mu aluzanya lwa World Cup tukena genda fena tusonde nawe osobola okujja omukuru micho team yajitenise bulungi nga bulinda ara twambuuzira ko natugamba nti kati yo team eri red kuba Spain nera akubiza bana Uganda mwena omulanga mubere mubungi mubera awo Nkongere moto ya maka. Moto ya maka. Moto ya maka. Abami bali na computer. Wefuna virus esobola kuvamu. Pozi wekulema. Hey. Technician ya jikolako. Ati muna imuro nani kubudile kwa the difference between a friend and a wife. O mkwano. Aha, ni umuchara. Ni umuchara. Aha. Kakati with a friend like how you are my friend. I can say mburo ndu you are my best friend. Hey, gena kumuchara no gamba. My wife. Hey. You are my best wife. Hey. Hey. Wala kubabu sanye. Chilamna kwenye mla ya CBS Pharma kani sio sio wa mizanyo ngenda tukugamba gwa nawe osoro kusindika SMS hiyo kumunana munana muenda bili eh tuli ku TV banange e malai mwe bali nyo kutiwe yunga ko lero wa kumachaba giving you morning at NTV from CBS Studios in Bulange Mengo 88.1 want to thank our colleagues Abe Mchibi Katoro Bwama and you Abu Kawenja, especially Abu Kawenja for having a wonderful baby, but leaving the baby and waking up so early to give us the best of morning programming on TV. Naiwai, Abu Kawenja, Tebaka. Tebaka. Banai, tuwe basa nyonyini okutuwe yunga kwa wanukali, sole sole muri, we mizanyondo ozo lugando wange muru uri de. Kumira dara wansi, wana. Na ya atetu aga kwewe basa nyonyo, neche nsuso, ukulaba mtuwe yunze kwa kumachaku no, katuanda haba kume, mweyonge lukore ya nyo, saba saja kawaka wangare, tukore lobu ganda, tukagare, tukore kuchimucho nacho, echeta gisa okumera banga besimbu. Akusemba yo, wali wo city mouse, ne village mouse, emese zo mchiaro. Nenesezo vakubuno obumese buno busite bondi wosanga ononga bwetala mu nyumba emese yo mchale tya TV bweteka TV neduka ifu ngamba chiche chigena mas neduka misinde ne emese yo mchibuga enywa kusigala neja kuchipsi egena ko out ku KFC MTN Mobile Money. MTN. Everywhere you go. Na Centenary Bank. Bank tegera gumuna Uganda. Enyumba eno tuwanga dena yo makagafe okumala emyaka mingi. Nzijukira omulundi gwe nasoko okusigala nje ne tata. Nti kukuba nali mpezeze emyaka 12. Ate mwana watu akoze ki? Mama yasaga mbunali mbonerezebwa. Naye atenze sikirowoza bwentyo. Webula waliwe ekintu kye nakwata obukoso. Nzijukira nga tata ngamba. Bwe kuba kusigala nje, waliwo ekkolero limu eritakusobozesa kusobya. Nesiga omutindo gwabwe awatali kubuusabuusa. Omutindo gwabwe tegwenkanika. Ebigambo byansigala ku mutima. Era kati nga mmalize okuddaabiriza ennyumba, mu mazima ddala ekyokukozesa kiri kimu kyokka. Bw'obanga weetaaga lanje ey'omutindo ogwesigika, totunula walala kusuka Sadolin. Sadolin, color your world. Obadde okimanyi okulunda ebyennyanja kati mulimu okugagawaza abantu. Yuga Chick ekola Yuga Chick Floating Fish Feed, emmere y'ebyennyanja, emmale n'engege. Yuga Chick Floating Fish Feed, ey'omutindo ogw'ekika ekya waggulu, ate ogwetanira nnyo ebyennyanja, emmere etengejera ku mazzi waggulu. Era ekyennyanja buli lwe kiwulira enjala, nga kyambuka, nga kirya mwa. Olwo nga kikuba eddubi.
mbolunda ebyennyanja yugaki bajja kuwa emmere yaabyo ate era bakuyigirize n'okulunda ebyennyanja okunakuwa amagoba jangu factory yaffe emagigi oba ku chicken house plot namba emu old kampala road mu maaso ga kereziya ya st matia mulumba embarara ku high street ate masaka ku kampala road mu maaso ga umemi ejinja ku oboja road okulira na evangel church emitiyana kampala road mu maaso ga revenue authority Kaibanda wano ku CBS FM. Kaibanda n'ebizibu bye. Ego wamana kibazo. Nga kutuusibwako MTK Uganda Limited. Abalina obumanyirivu obusukka myaka 45 mu kutuusa eddagala ly'abantu n'ebyobulamu, ensolo zaffe wamu n'ebirime. Abasangibwa ku NASA Road ku MTK Building wamu ne Finance Trust Bank era nga kati tuli banka eyeetongodde eteeka abakyala ku mwanjo. Omulunzi yenna okwewala enjoka ezitawaanya ensolo zo kozesa eddagala erikoleddwa abakugu erya Ashleben 10%. Eddagala lino lirwanyisa enjoka eza buli kika ezibeera mu byenda, mu kibumba, mu nnyama, mu mawuggwe, ku maaso ne mu bitundu eby'omubiri ebirala. Ashleben 10% likozesebwa oluvannyuma lwa myezi esatu era likutuusibwako MTK Uganda Limited abalina obumanyirivu obusukka myaka 45 mu ddagala ly'abantu n'ebyobulamu, ery'ensolo n'ery'ebirime. MTK Uganda Limited basangibwa ku MTK Building ku Nassar Road, essimu noti emunya 231 emusanvu kozesa Ashleben 10% kubanga dikola Nasani sokula ba mchala na myalo kaya munange nango kusanga amoti banange kaso so balafa pia mukama no koti oh atie afaye jona banange chiza munanga sani so balafa muyingire baba ngastera wakwaniriza nesanyu ku Finance Trust ebanga lyo natubadde ekitongole kye ebyensimbi ekyesigika kati okulaakulanye era naffe tukuze naawe Oluvannyuma lw'okufuuka commercial bank eyeetongodde, tukugulidde enzigi endala nnyingi nnyo osobole okukulaakulana. Jangu tukuwa empeereza ennyangu esoboka ate nga yeesigika. Tukwaniriza ku Finance Trust Bank. Finance Trust Bank. Okuteeka abakyala ku mwanjo. Aiwe data we. Gato na kabo kwa babikira mali yana uri dobo zisenekere vurya gawo. Turi burere rya kawowo. Kimwe ya dagasani ko. Yeso baba. Awangare saba saje kabaka. Awangare dara. Nayo tugure certificate. Yeso. Uja kuoza wangare timukwata munsa kugura certificate. Ako ibigamba. Twita gasendi. Kai mutawana cha. Ah njaga kwategeza banange kansoke mbaburire banka ya murembe. Banka mwosobora kugura wa kaunti, mwosobora gufuna loan ya mugisa. Bisende zujeyo uzitade mu business business ni ikura bajiita Finance Trust Bank bwenzijayo nenzifumbirwa mu mchalo mula ati wali buzibu yera profit uri wadembe ata abachala yabateride dara ku mwanjo kakati bugura akaunti ka current account bakuwa checkbook ni bakuwa ATM card si kirungi buri muntu gogena gusasura ateno duka misinde mu banka hari byite tucyabikora gena mu Finance Trust Bank atabari mikuru no banage umurimo gut nasanga nga mwavu tugera kumukuba kiboko kubaga MTK Uganda Limited but called the Noid ufuyire umudo gukara ate asharbini igisoro tikisigaze njoka mu rubuto nakam tuburire kayima mutawana cyo yinyiza wano ngo rwenca tuyino musomo wano gwo kuri mu muddo ukwarize inkoko mu nsua ukuri mu butuko bwo mutaka guri wane wafi burange mengwe mu burange plaza ate kurwa mukaga guri miti yana mu New Highway Hotel ate kusane nga mukaga Masaka mu Tropic Inn Hotel muje banange turwanyise ubwavu mu makagafa banange mwasura mu twasuze burundi kayima ngundi umusomesa ku gunde rito muheje ticha babura somenye cyayagaza abana bange ati yabakoze iki imparano ba yaki ubanyigomba bwigombi nganagana kumwaga abana yabakoze iki abana bawarana ati umwana bwa muwa waka bwa gikora nibitufu abigororanga bifu hatugoshegero te bifu ebitufu ne ne nsibo nzina soma akati emu nemu zibameka biri Insi yo na yagwayo. Eh. Eh munemo atazi babiri. Ziba iyo meka. Ziba 11. 10. CBS FM. Kai banda. Nebizibye. Ego wamana kibazo. Ngabadde akutuusibwako MTK Uganda Limited. Abalina obumanyirivu obusukka myaka 45 mu kutuusa eddagala ly'abantu n'ebyobulamu, ensolo zaffe wamu n'ebirime. Abasangibwa ku NASA Road ku MTK Building wamu ne Finance Trust Bank era nga kati tuli banka eyeetongodde eteeka abakyala ku mwanjo.
Consultants abatunda okugula wamu n'okukula kulanya ettaka MTK Uganda Limited abalina obumanyirivu obusukka myaka 45 mukukutuusaako eddagala ly'abantu n'ebyobulamu ery'ensolo zaffe wamu n'eryebirime nga bali wamu ne Uganda Bati abakola amabaati amawangaazi mu bika eby'enjawulo mu kala gy'oyagala ebifulumidde mu mpapula z'amawulire. Customer, where is a sentence a chap and square as a commit to you? Oh, one who has a message. Akaka Santio Guze. Hello, customer. Ekito kikkiriza jangumu Royal Property Consultants Limited tutunda era n'okugula ettaka ne tukuyamba odikulaakulanya tuyina estates embalala mukono Katende Estate, Kasanga Tikugaza Road, Kauku Waterfront Estate ekona mu mazzi bwepya ettaka tuliteekateeka bulungi n'ebyapa byonna n'obifuna ate ng'enguudo ezituukayo nnungi yonna wali amasannyalaze n'amazzi. Royal Property Consultants tuli ku Kabaka Njagala Road, Goody Plaza okuliraana City Parents Primary School. Essimu 0785 85 Emubirinya Royal Property Consultants. Mukama Katonda, nze nnalyaki olumbugulu nfuukidde olumbugu olusenge terugwa mu nnimiro nze ebyokulima mbitadde awannyo waawa. Nedda nnyabo, tomalaga bivaako, kozesa eddagala Norwid olwaleero okufuuyira omuddo ogukutawanya gufiirewo. Ate mwana watu, teririna bulabe eri butonde bwansi. Norwid teriraba ku muddo ogutawanya birime byo. Likutuusibwako MTK Uganda Limited ku MTK Building ku Nasa Road. Bafuna ku ssimu 0-4-4-3-1-7-7 kiranti aba MTK Uganda Limited bali no bumanyirivu obusukka myaka 45 mu byeddagala ly'abantu n'ebyobulamu eri ebisolo n'eri ebirime. Kozesa Norwid anti likola. Nze Sagonja omukomerezi wa mayumba, bakomerezi bannange mbazikira ddiru. Mukomerezenga mabaati ga Uganda Bati kana amalala gatufuula abatamanyi oba waakalikomerera neribotoka olaba ne kibuyaga obubuyaga alifuuwa neriyulika n'abagagga nammwe mutusasi mugulenga Uganda Bati kubanga ebaati ya Uganda Bati lye baati ddala kakubogo. Ffe aba Uganda Bati tukola amabaati ga Lion Brand Galvanized ate nga galina emulanje ez'enjawulo nga Versatile, Roman Tile, Covermax, Resin Coat, IT4 ne IT5, Agali Stone Coated. Tukola ne Hollow Section, MS Plates, Z Palins, Door Frames, ne Expanded Mesh. Tu designing of solio wabuli chika wamuno kubatera yo. Tusangiba kuchibira road mu industrial area. Esimu zafe, noti nye munya, bili tano nya, emu noti munana. Uganda Bati, kati emyaka 45, nga tuweleze gwanga. Kusawa bili ezencha yoluna kuruwa lero kekada kefurumide mpapula za maulire nga bikutusi wako bannafaba Royal Property Consultants Limited wali kugudi plaza Kabaka Njagala Road ye Mengo bakuguza ettaka ne poloti ebitekere tekere obulungi baluwa munaba MTK Uganda Limited abakukolera eddagala Vector Seed erya Deep and Spray eritte enkwa kawawe ebivune ebisowera sowera ebitawanya entezo z'olunda sakaba Uganda Bati Limited ku Kibira Road Industrial Area bano bakuguza amabaati amawanga gazi n'ebizimbisibwa ebirala byonna baba Jimmy Sekasi Institute of Catering bakutegeeza nti genda basomesa omwana amasomo g'ebyokufumba n'obulambuzi ag'ebyenfuna ku ddaali erya certificate ne diploma balunabba wamala nze ndiwo enkya ya leero okukutuusaako ebifulumidde mu mpapula z'amawulire. Nsoose n'olupapulo lwa Daily Monitor. Daily Monitor akulembeza waneggulire erya mulamuzi Steven Kavuma wuno akomezza essanyu lya Ssaalongo Erias Lukwago bw'amulagidde ave mu wangu mu yafeesi ya Road Mayor gye yabadde azzeemu. Ojja kulaba wano nga bakunnyonnyola nti engeri abavuganya Lukwago gye baateeseteeseemu kino mu ngeri ya kufumbira ey'omutwe omufumbira ya bigere ne mwenkanya evvumbe. Mu lupapula lwa Daily Monitor ne bakuleetera wano abantu endowooza ez'enjawulo ze balina ku nteekateeka nti gavumenti yandibadde esazaamu kontrakita n'ekitongole ky'ebyamasannyalaze ekya UMEME. Ojja kulaba endowooza zino ezaawukana anti baga nti bulijjo ezitemu okumu zaawukanya emibala. Wano mu lupapula lwa Daily Monitor ne boogera ku Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni wuno agambye nti yassa omukono ku tteeka liri erikugira omukwano ogw'ebikukujju okusobola okulaga abazungu nti Uganda yeefugadde era tegendera mu nkwawa za muntu yenna. Ojja kusoma wano olabe nga annyonnyola nti balisi be balina okuwa ebiragiro ebifuga eno kubanga bulijjo gy'otosula togerekerayo bibya. Mu lupapula lwa Daily Monitor ne boogera ku kitongole ekiwooza ekya Uganda Revenue Authority kikino kigamba nti tekisobodde kufuna ensimbi zekyali kisuubidde
kisubidde okukunganya nga zetemyeko n'obuwumbi 2,200 ojja kulaba wano kino kyandireetawo embeera ey'obubulwa obukutooza eriri mu maaso ga munno wano mu lupapula lwa Daily Monitor ne baogera wano ku mukasa baminisita Mama Mbabazi mukyala Jacqueline Mbabazi wuno bamugambye nti waba awuliranga NRM emutamye agiveemu aginyuke bubimbi aleme kudda kunenya ng'ate naye ali muli munda ntikubanga bulijjo ekyonooneka nga mwenna mulaba tokinenyeza munno mu lupapula lwa Daily Monitor ne boogera kusaba poliisi Jeno Edward Kareke Yuhura wuno ayitiddwa okubaako byannyonnyola Parliament ku ngeri poliisi gy'erinnyiriramu eddembe ly'obuntu ejja kusoma ku mbeera eno gye bannyonnyola eya bukyambirya omunya gujjira ku nju wano mu lupapula lwa Daily Monitor ne boogera ku Naggagga Kato Kajubi wuno azzeeyo mu kkooti nga wakanya ensala eyamuweebwa asibwe mayisa ojja kulaba wano ng'agamba nti w'osulenga bulutalo we lukoma yakyalutwala mu maaso mu lupapula lwa Daily Monitor ne boogera ku Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni asisinkanyemu abaka mu Palamenti y'obuvanjuba bwa Afrika olaba wano engeri gy'ababuuliriramu ku nsonga ziri z'abadde baagala okuteekamu amaanyi ez'okugoba Margaret Nantongozi w'akubukubiriza wa Palamenti eyo ojja kulaba wano ng'omukulu abannyonnyola nti bulijjo owooye ewuwo evivi likutikka ekinywa ky'enku Daily Monitor mutadde ku mabbali ngenze mu lupapula lwa The New Vision. Naye nkujjukiza bannaffe aba Basima Investments Limited wali mu kikuubo ku Mariam Nambusa Kedi na wali emitiana mu paaka bano bakuga nti genda bakuola ensimbi ez'okwekulaakulanya mu ngeri esinga okumatiza akawunga kakalungi ketulya kekamakula maize flour akakolebwa abamakula maize mirrors enateete kawomu tekalimu ttaka kalimu ekiriisa nga n'abaana bakettanira essomero lya secondary gundi gy'otwala omwana n'ayita okuva ku siniya esooka okutuuka ku y'omukaaga ye Mount St. Henry's High School Mukono yabasomesa amasomo ga arts ne eri abayizi abawala n'abalenzi ab'ekisulo n'abava ebweru ate ye omwana atandika okusoma okutwala wali ku Wirudeni Nassaland Primary School ebbira Nakabugo ku lw'emityana balina abasomesa batendeke basomesa abaana kompyuta balina n'emmotoka ezitambuza abayizi. The New Vision akulembeza eggulire lya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni alabudde ku nteekateeka ekolebwa ensi z'abazungu okutabula ebyobuwangwa bya kuno agenti Uganda ekyo tejja kukikkiriza ojja kusoma wano ng'agamba nti tekiwoomera matama abiri ebikola eri si bye birina okukola eno mu lupapula lwa The New Vision wano ne bakuleetera amawulire ne boogera ku basirikale ba poliisi ba bano bakwatiddwa nga bavunaanibwa okulya enguzi mu ngeri ya nannyini kiggwa yakiweebuula ng'akiriiramu emmwanyi mu The New Vision ne boogera ku bantu batano baabano bafiiridde mu bulumbaganyi bwa bbomu obukoleddwa ku kibuga Nairobi ekya Kenya ojja kulaba bano engeri gye bafuddemu mu ngeri y'abalubuliza mbazzi nga luli ku muddo lugaaya mu The New Vision ne boogera wano ku minisita w'ensonga ez'omunda General Joseph Alonda Nyakirima wuno ayagala wabeewo okubuuliriza okw'amangu ku nsonga z'obuli abantu mu disitulikiti ye Rakai ojja kulaba wano ng'agamba nti omwangu yatta enswa ayagala kino nakyo kinoonyerezebweko mangu mu lupapula lwa The New Vision ne boogera wano ku bakungu abanoonyereza ku buzibu emisango mu poliisi balabuddwa yafeesi zaabwe baleme kuzeeyambisa bubi baleme kufuuka bakiridde bwami ekyamusengusa ng'akyerabira wano mu The New Vision bwe tweyongerayo ne boogera ku Jeno Guti wuno alondeddwa kakati okuduumira enkambi ey'ekimaka ojja kusoma wano nga bakuga nti azaamazeeko nga muwogo waggulunva wakati nku ate wansi mmere wano mu The New Vision ne boogera ku bakulembeze b'oludda oluvuganya gavumenti baabano banenyezza nnyo poliisi olw'okubasibanga buli kadde ojja kulaba wano engeri gye bajjukizzaamu abasirikale kale nti bajjukire nti Seruka Mama Yute bwe bakwata kulirye ng'awoloma mu lupapula lwa The New Vision ne boogera wano nga bwe baga nti amaziga genti essanyu ly'amalembo nti Lukwago eri nga ali mukogobwa mu yafeesi y'obwa Lord Mayor ab'NRM bo balonze Peter Ssematimba okuvuganya ku kifo ekyo wano mu The New Vision mulimu amawulire amalala ojja kumugula ogasome gonna ogamanye kujjukiza Platinum Royal Hotel wali e Busega nga ye woteri ekekuwa empeereza ennungi nga gw'emityana ogenda wali ku Emirates Hotel okugomba oba wali ku Green Valley Hotel ku Thoban Road Thailand pia nacho minota ge mazzi amalungi ge tunywa ne gatutte nyonta agakenenula mu ngeri ennungi omufaliso gogo we bakako gwe gwa Christopher Omugwe gw'obuwangazi omugumu ogutajjamu kinyango ogwe baseeko ate Lady Valeria Vocational and Business College Matuga kiryagonja bakugamba nti gwe muyizi amaliriza P7 senior y'okuna n'ey'omukaaga genda bakutendeka amasomo g'ebyemikono wamu n'ago mu mutwe agasingako wano tuddingane ku ssaawa 3. Ebifulumidde mu mpapula z'amawulire bikutuusibwako Royal Property Consultants abatunda okugula wamu n'okukulaakulanya ettaka MTK Uganda Limited abalina obumanyirivu obusukka myaka 45 mu kukutuusako eddagala ly'abantu n'ebyobulamu ery'ensolo zaffe wamu n'ery'ebirime nga bali wamu ne Uganda Bati abakola amabaati amawangaazi mu bika eby'enjawulo mu kkala gy'oyagala ebifulumidde mu mpapula z'amawulire
madam kozo upare. But my wife, but me my wife has gone for maternity. Obazi ganye katuz make it. Mukama wange mwali mu office. Ani yatawanya ngamara sente zange. Msaja wo yali atunde migati. Eh zebi. Wange onyaga jaji. Ndagala kano kakanta kemba densombeze migati umpe mu sente manye. Ndi business ye migati njikadde wo. Chicha chikula meseza. Inga neganye to mugati ngabwe ngutadde muwe kufuruma. Bwe kuba ngo kuyide ate kukaluba ne kubanga broker. Kwaba singadda. Lwagite mu manya ngano trufe iwa sente mu bakery. Blue ribbon white flower. Faba bakery je tukozesa ate Mwame migati mingi nya, kusinge ni ngane ndala, erange paki njima bukira atana atano. Atena mwama kozi majepati na maandazi. Mwurila, mkonsa home baking flour. Evamu japati nyingi, kusinge ni ngane ndala, paki njima bukira bili bili. Kisange mbaduka, mbutale, nemu supermarkets, wenemu guanga. Radio Uganda. Chinana mumunana katonyeza mumunana CBS Pharma. Ha, radio bujaja. Aye! Aye! Kaima wakaita aye, kava wa Davido. This Nigerian musician who came to Uganda most recently, I'm sure those of you who love Nigerian music and know how to dance it with raising one leg. Osulako, kabina wa hipu. Why? Kato wato ina biombi. Kato wa, okola mulamba dance. Mwabata ina kabina, obota bro mwana na kuna na gamba. Daddy. Uncle Brian is walking as if he's walking in reverse. Why? Katanti no. Kati usubono compensating obubina babu tuunda kati. Ah, need the wings of garment. For me, my cabin is here in front of the stomach. It's hard to worry, maybe get it. It's hard to worry.
tambuka munteka teka. Munkora, muntete nkanya, nenziru kanya ya business. Ngo uliriza business tip, wano mubwake dempulira. Nge kutusi wako. Airtel, katuwefu nide nyonge za ya bitundu atano kubulichikumi, bulirote kako airtime wa Airtel okuva kusiri njirukumi na okuda wa guru, gwona akoze seza mbude, obuli wakati we sawa kuminabiriezo kumacha, ne kuminabirieza kaungezi. Ngabali wamu, ne kamba Timpex Company Limited, haba kutusa koza habia waterproofing chemicals, akoze sebuwa mkuzimba, ebisenge vyo buta nyokirida na kuingiza mazi. Well, you allow me to say this muru footy so that I can give it to you in the best way I possibly can. Kubanga bine bintu ya business wato yugede muru zoom. Watu wajia kuruwaza ulilo konyo. Yeah. Kakat your ability to adapt in business, your ability to seek for an opportunity where none sees them is what makes you take in business. For example, Mulondo. Kati singa gori mwa wino ngo sali ndi wata ya vest. Yes, sir. Kwenye nkube etandi sekati. Yes, sir. Ani agenda gula vest mjine miezi. Kato you know kuchusa mangu, you adapt quickly the situation. Notan kwa kusali ndi wata za bino, bi jacketi jacketi, bino bi overall, bino bi rain coat. That is what makes people think. Oh, you know, kubango li flexible. Ngobala. Sibi no antate muna ye tata wanga era sali ndivoteza soksi ning nange ngena kusali ndivoteza soksi mpaka di mpaka di neda baba. Oh, you know, tunamuno ola vanti chino te chifuna lero kangeni mchifuna. Kati chovola nzaba sadi bana batunda umbrella mbaga lanyo. Wala wangi nkube tonya. Nga yingira wu. Yingira wu. Weo era wu musana. Nenga kufurumi yako na kafani bulo fani bwe ngaru. Wabu nubukaba chaina bwe uja wu. Aha. Wana itano ye umbrella zinezo yu musana. Inchabu yota nikako opportunity neja wanonga. Tu inoa urukunga anugaga de kororo. Yomu kwa sanga gaina zibarafu. Yes. Nibu minu wata. Kurukuruba. Aha. Bacha amutunda. Ibu na yu. Abantu wabu nywa. Kurukuruba. Chovora waka tunafe wali ro. Wewa tukede kore ro. Netu sanga ntebi hati tegena kubiso wala. Okubango tetenkanya okubango bara banguka munteka teka munkora muntetenkanya nenzirukanya ya business ngo uliriza business tip wano mubwake dempulira nge kutusi wako. Airtel katuwefu nide nyonge za ya bitundu atano kubulichikumi bulirote kako airtime wa Airtel okuva kusiri njirukumi na okuda wa guru gwona akoze seza mbude obuli wakati we sawa kuminabirieza kumacha ne kuminabirieza kaungezi. Ngabali wamu ne kamba Timpex Company Limited haba kutusa koza habia waterproofing chemicals akoze sebuwa mkuzimba ebisenge vyo buta nyokirida na kuingiza mazi. Chichicho yinzo kukora singeni ntumyo kusangura mubwa bulijo bisa suridua nempangula mazi gabwele kumaru mwaka mulamba mkula wa shingi be murujamu njini nempangula masanyaze gabwele kumaru mwaka mulamba ezo sentence gula msola pan nempangula DSV ya gabwele kumaru mwaka mulamba esh sida mkula vila mpira mbala au nenda vila waka nimi kuwano jange atayo wangri bali fuse bala sasulire okumara omwaka mulamba okubera na mukisa yinzo okwewangulira kino sasura amazi amasanyaraze DSTV Nego TV ngokwesa Airtel Money niga star #85 londa ko baby orotandike akazanyo kano kagenda kubera okutuuka ngenda kuzomwezi 15 omwezi ogwokutano omwaka guno gwennyini 2014 amateeka n'obukwakkulizo bigobererwa. Airtel Money, simple, secure, instant. Chika cha maziki agava mu tanka yo mayonjo gesige kokunywewa oba machafu galimu obuka obwo kutubba obuva ku butalage bwa tanka yo bwekiba bwekitiyo wetaga tanke ngumu etakosebwa muliro wadde omusana. Steel and Tube Industries tukuletedde tanke yekyuma tanke eno tetalaga ate kuma mazinga mayonjo pangazi twini yali tebibiri mwata okutuuka kasanvu mwata ano atenge eri ku sente zijja mu nsawo yo tusangibwa nnaka wa mu industrial area oba tukubire ku simu noti musanvu bili musanvu emu noti mukaga munana satu. Smart choice for life. Madam tugende? Nedda. Wama madam, leka nkutwale yange nyirira. Nedda. Aha, yino wama gwentu alako. Soko tukosemu au. Nkubira nekazi kiao. Ha, na alinyanga yiyo. Oje uliride
yako eyo ye pikipiki rapid okuve Sweden efumu kanga kawewo enywa kitono atenge tandikira ku switch ya masanyaraze ngo subula no kugisamba obusambi ejira ko radio ne alarm eropa ababi eriko mp3 player na wagenda memory card gwajeta ze genda maskandi trading limited abasangi bakubamba road plot 8 opposite emuka house okulina na arrow center obaba kubira ku simu noti musanvu mwenda note mwende mu mukaga mukaga satu nya oba noti musanvu mwenda note mwende mutano mwende noti mukaga pikipiki rapid okuve Sweden riding beyond borders Trustista Electro Center oloku agalo kongera kuweleza ba customer babo bulungi bejuludde okuva ku Yamaha Center ne badda ku Royal Plaza ku Rumu Street jangu tukuguze ebintu ebikozesa amasanyalaze ebiwangazi nga fridge cooker blenders TVs woofers kettles ne balubwe zikekereza amasanyalaze byonna tubirina ate ku bei ennungi okumanya ebisingawo kuba ku noti musambo musambo biri mwenda emu noti munana nyasatu Trustista Electro Center fetu ine ebyomulembe pagano kebiduka CBS FM kat musi bari bari sinara fuso gene eri kamunye laba maika kuchi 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 emili pagano maikana ngaka kutusibwa ko HLX pichi pichi mpya okuva mu TVS eda chika abiri mtane zise kusabiri zo kumacha Yusuf of Uganda I stand by otubulira church kwata Yusuf yes sir Ensula. Ah, sina tabu gama chibwe kai. Ah, tuli bulungi. Che chigena maso sebo. Sina jeno viwoma, ateo kufofi. Dona tukujeo. Che chigena maso, nina. Metuli wawetuli kusaidi ya wakato wansi. Saidi eno jamu iti vunyo. Wapapa mitundu vye chivuye. Mwiti vunyo, mfakta vye da saidi eri kustela. Okujo kutuka round about. Atea lo kujo kutuki ya da saidi wano. Musafi market ya wana vinyo. Nino wali wato kutako kutuwa munde wali wako kwa Little Ring Road kijia kuyambako. Ababa mitungi ya Zambia na uchichari uvinyo kujia kwa American Embassy wakujia kutukia dewa na kusawa ya kutene. Nolo zongo sija kugambate kuda upside ya ruwa siku yadi. Kwa hata kuyadi uochi vinyo kuzivai na muundo vito ini ngao atene ziba kusit in natural area wana wabadu wakute. Soma atena ni side ya ruwa side ya ruwa kwa ziba kusaidi ya sigala. Okujia okujia ni ngamu junction wano kulida eruzia au na wafu nyenyenyenyo okutuka dela kulufula doye sume mkwalu kwa angetu simbe msimbila ini emu jamu ye munchi ni inga tuja kutama kulizika yonda kurincha kwa kusibe tefem teka kote kakote kakote kakuchaba sagwe radio ya free CDSFM aoni Hey, musajja, digi yongeri nyabulunji akasozi. Eno jebaita new HLX, okuva mu TVS. Nebo mubaba tatu, eba uba, ingini yayo yamanyi, hatenga mpangazi. Oteka mu mutwaro gumo gwa mafuta, nekukukolele mitwaro mukaga nekitundu. Bankola, bulade wangi, bampa service ya mwaka mulamba. Atenga ne mpangazayo, ngumu, nebampa galanti ya miaka etano. New HLX, okuva mu TVS. Tekoze sanono oiro watuti. Mwana, nduza nange njene funile jemu. Aba Jufraji International, bawa domu kiso mutu ye naya galo kwefunila pichipichi ya New HLX. Anti katibaji kuwa kuroni, uvasa sura ya kakadeka mune chitundu, newevu gila pichipichi ya yobo ya no kore nsimbi, ngabuobesa sulila kompora ampora. Zisange kumatabi gawego no kweto lore gwanga, uvakuwa kusimu 0312-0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 
amateka no obukwa kulizo bigobererwa. Job scan, wefunira emirimu. Job scan, wanokuchinana mumunana katonyeze munana, nga bikutusibwa ko. Pearson Longoma textbooks, ebitabo bya secondary. Singa, okwewola sente. Kumagoba gasinga okubera akawansi. Job scan, wafunira emirimu. Okay, wabanga oyagala kola twa kugambye oyina okubanga otetenkanya buli kaseera oyina okweyiya kumachagano tuyina emirimu mirimu mingi abantu baffe balina okukola kuba kati aba teri kulera ngalote n'otuula wansi n'ogamba ti nkubera gavumenti omulange etuyambe nedda sebo wulira kyabasaffe tuwa emirimu yeno nga bwe ntandise wano mu lufuutifuuti. Afro Plus Enterprises Limited is announcing a vacancy. An expanding and developing plastic company is looking for dynamic and influential persons to fill the following vacancies. One, senior maintenance technicians, both mechanical and electrical, with 5 to 10 years experience in HDPE/PET,
We're also looking for a production supervisor and quality controllers. Suitable candidates should apply to human resource officer on PO Box number 22243 Kampala. I repeat, PO Box number 22243 Kampala. Or you can email at recruitmentkampala, one word, at yahoo.com. I repeat, recruitmentkampala at yahoo.com. Well, Genesis Parental Laboratory urgently needs laboratory assistant to ona give a ayambako okebe na kundwadde kujja ku msayi immediate placement right now in Kampala osobola kube simu noti msambu 0 noti msambu noti mukaga 3 mukaga emu 3 mukaga munana oyo tasabye experience maika tune bye minimum ogena na saba experience ya miaka 10 miaka 5 kati ya roza bana baka fuluma wano mu university right. Nga mutesa royal university wo anafuna die milimu kati baga experience zifunine mu mbuto za mama kati Wamagwe yabuziza ID yo akayanja triangle zone omwami nsamba igaja nku CBS nobukaka fo bulaga nti pozera face yo ate munayibukaka fo chi ID ye yajumu na matu ngaba matu matu sim yes omkozi ayetagibwa mu bwangu okukola emirimu gya waka ngoyina okubanga osusa emyaka 18 ngoli myonjo ate omusala mungi nyonyonyo zichino sichira banga kumtwala mukago omwezi okumanya bisinga okube simu noti msambu noti 5 2 mukaga 5 msambu msambu 3 oba noti msambu 8 2 mwenda msambu mwenda 3 emu 3 ha oyongaja kufunda banja abamukubira eh hey. Omukuru w'essomero lya Kikaya College erisangibwa ku mailo msambu ku lugudo lwa Kampala Mtiana ebulenga beetaaga abasomesa ba physics ne mathematics oba English ne literature mu bwangu ddala literature chinua chebe ne darkness atinunu nebira ebitabo bingi ibira nebitabo nga bingi awo bya literature munayi wabikolako neda baba zanadi soma physics ne mathematics wera wera tuka abantu bano batekeddwa okuba nga bamanyirivu ate nga bakozi barungi nnyo abagolo mulimu guno mutukirire omukulu w'essomero n'ebiwandiiko byammwe aba osobola okukuba essimu noti msambu msambu 2 ana mu 2 msambu mu 9 ate aba F5 project bagala abakozi 10 abalina obumanyirivu mu kukuba amatafaali ag'ennyumba ate ng'osobola ng'olina obwangu bw'amaanyi ebyendya n'ensula byonna bya bwerere naye balina okubanga ogwo omulimu nga gwakabi omanyi kati wano emirimu Kampala gyasuse oli akuwa omulimu naye buli kintu kyona transport ebyokulya awo kibyona byona okubyekolerako kasalako ak'emitwalo 10 well F5 project esobola okuwa ebyendya n'ebyensula nga bya bwerere balina okubanga bankalakalira ku mulimu okumanya ebisingawo naawe osobola okuba essimu noti musanvu 5 12 noti emu biri abiri geno nonyo omulimu okole we wawo CBS Radio Uganda Fama Oyagala okumanya ebiri mawulire ag'essaawa 3 bibino nga bikutuusibwako Airtel kati weefunira ennyongeza ya 5% ku buli 10 buli lw'oteekako airtime wa Airtel okuva ku siringi 10 n'okudda waggulu gw'onaakozeseza mu budde obuli wakati w'essaawa 12 ez'okumakya ne 12 ez'akawungeezi mu mawulire gaffe agajja Katikkiro olwaleero lw'addamu okulambuza abantu ba Kabaka omulimu gw'okuzimba amasiro g'e Kasubi ogutuuse obukadde 5 bwa disitulikiti tebulabikako ba bunyaga Songa tene kwati ensi yonna eyongezayo okuwuliza omusango gw'enkizo. Ebyo n'ebirala tubisibwa mawulire gaffe ag'essaawa 3 nga bibadde bikusunirwako Airtel kati weefunira ennyongeza ya 5% ku buli 10 buli lw'oteekako airtime wa Airtel okuva ku siringi 10 n'okudda waggulu gw'onaakozeseza mu budde obuli wakati w'essaawa 12 ez'okumakya ne 12 ez'akawungeezi. Oh baby, leo tugende ko ku beach. Tuja genda. Naye mbulire kitufu njagala. Zona kulenda soko kulaba. Namanya ntuli fitting. Gumukaza akyasinze obulungi maserengeta geggulu ne mamuka gekabale. Embiri zo zakwata bulungi ziri nga kino kibire kirimu amazike ekyebwindi. Buliro omwenya ensine ziriko mu bwetu kakacha. Olumutima ne gutandika okunkuba ekutu ngengalabi. Yogera wekye ku nkola ya Air
Airtel nyongeza. Teka kinusu 10 wa kusinga wo, ufune nyongeza ya Airtel ya 5 kwa buli 10, oyogere, oweze SMS wakati wa saa 12 za kumacha paka 12 za kaongezi. Okwega taku nkole eno, nyiga *78#. Oyinze nokwewa nguli olugendo gende Brazil, ngabyo nabisa sulidwa. Airtel, together we can. Mwana kutunyeze mwana na CBS Farmer Radio yobujaja gumunange yakidina fe webale nyokuva ku 12 atera nge sawa kati zilinga dakika 25 ezibulayo okwere sawa 3 bonna jodi ngotanzo kole minimu webale nyo gena maso nokola kubanga ate obwavu mprogoma ogera nyo kwa muziki lero katira yize mu kofiolo mide nuri barwe ke fakata tujikire nje bya 25 gwa April kofiolo mide jago no Kampala kupe ngano ne okoro gagade ekibu gagade na ngali mu neba Rotary International baso da sente za Simba Blood Bank Kenego
bracket. That's part of the 2-0 of Yolomine will be presenting on the 25th day of April when he shows up in Kampala to join Rotary International in their huge drive to build an alternative blood bank at members. Let's not forget that Uganda has one blood bank, and for the most part, whenever we need blood, or should catastrophe befall us, God forbid, we may not have enough blood. So, in fact, we need a sort of blood bank. Rotary International Seokora, Zimba Blood Bank, or Banka Yumisa, and Daramu Uganda, one name of Kuduadi. Yes, sir. I take a Kugana Uganda, whenever Jeba Chetum, the Chief Ruba J, or Zumu Kuakofi or Mide, by way of Saint, is not Zimba Blood Bank. So you are just a Korean dance, Neda, you know, saving a move, Banga Penaka Gomusai, I take a money in Chapter. Yes, sir. And Zukira and Twadi Moon was that to Avant Women of Wakura Brunji Nava Saw, the Vaduki Variba Kuda Bomu, Nayanga, Hibichigan and Mask, three Namasai, three Namasai, Tan Kokuno Yao Kubantu, as enough, you know, every day, but nothing but Gamba. Only Odua group, Mama and Yeta Gomsai. So I think what are the chair Unawaka bukufa wa Sebuya, who sends his greetings to Nakuya Narongo Gaita. We know any birthday greetings in the Skeda wa Narukenge, Gaziba, Skeda wa Narukenge, Winnie, Ogumbare, Meru from Mawana Kim, of Karungu in Masaka. Well, I think Zakam Kutomu Babido, Bakandi Abana, Basinga Katibakan, so okay. You need so much in Jamie Cook. And that too many to Faba Singer, Omu Pokaman is a new version of the Yamarima. Yaman into what was in his white collar job, and then our blue collar job, and then blue collar job. It's in Opera, one that you go to a white collar job. They want to come away far. Talking that one, so much. Banda Bavatia. You buy the time of Tonya. Goyagara moved to Singer Roof Wally. Oita Omubazi, Oita Ono Flamba. Bona Bona, you better vocational job. Yes, I think it is a single Wagawa. Banka Javan, Bako the same thing, Bagare in Tabirunji, may I take Sina? Night electrician in a socket to Zita Masanaras. Munangi, Munang, Umsajanga Yambuka Musidi. Umsajata Siriki Deo. Ningambo, why? Umsajata Deo. But what do you? I said that you can't stop me. Musee, chibade wa gureyo. Chibi nyonyonyo. Mtwaro kumunetano. Nenzi gaba ya gamba gadi wange. Mtija wanzo good than neighbors. CB Bank, making the difference. Ketu Telecom network ananda megwa saro kunsaro yoneyo kwa sarakoda network yafe kugambia siya kuyiga miwendo nyase ketu yambio mwavu no mungaka atana jifu nandabango wavu kuyiga ketu ye yafe embozile ketu te anti nebo nyumyo ruronda kambeteria sete
K2 Telecom, getting you closer. Sabo weduka, Empire MAQ. Linda ko, ogamba ono maka washing powder. Oyo wali, kambuze mama. Habantu ngaba mwetani denyo. Anti-Mark washing powder, yesabuni wabu munga, ayoza mango. Atenga atukuliza dala tayo changalo, alimuka cream, akakume ngalo. So, ngampe wevu mfone maduka, nemu supermarkets. Ategwa msubuzi, basange ku White House mchikubo len, esimu, noti msambu msambu nya, mwenda noti emu, emu munana noti. Kaya munange nango kusanga. Amoti. Banange nga sosobala pa.
ye jona bananga chiza e munanga sali sobala ba muyingire muyingire baba ngastera wakwaniriza nesanyu ku finance trust e banga lyo notubadde kitongole kyekye byensimbi ekyesigika kati okula akulanye era naffe tukuze naawe oluvanyuma lw'okufuuka commercial bank eyetongodde tukugulidde enzigi endala nyingi nnyo osobole okukulaakulana jangu tukuwa empeereza ennyangu esoboka ate nga yeesigika tukwaniriza ku Finance Trust Bank. Finance Trust Bank okuteeka abakyala ku mwanjo. URA, KCCA, Uganda Registration Services Bureau, ne government y'ezebitundu, begasse ne batandikawo ekitongole ekiyitibwa TREP, Taxpayer Register Expansion Project, ekigenda okuwandika n'okuyamba mu kusolooza omusolo mu ba bizinensi entonotono. Era ng'omulimu guno gwatandika nga 3 ogwokubiri 2014. Bannabizinensi mwenna, mutwale omukisa guno okwewandiisa n'okufuna ttiini wamu ne trading license okuva mu Division Office eza KCCA ne office z'ekitongole ekigunjiddwawo ekiyitibwa Taxpayer Register Expansion Project TREP ezekisera okumanya ebisingawo tukira KCCA Division Office kuri okumpi oba kuba ku simu ya Uganda Revenue Authority URA etasasulirwa 0800 1177 000 oba ku email services@ura.go.ug. Just to change. Musa uza amuno. Kwa tamu nene senti, nyinji ni wachito zi bankinga. Gwe, eh? Omanyo uzu wa mwiku bankinga. Saini inga wali ogendo kumarizanga signature ziku atagana. Uwa, yiru wachito jamu pride ya tukoze sebi inkumu. Hebi inkumu? Tuwacha tugenda kulonda? Ah, bankingi. Links, empereza ya faya mwrembe, tuliba agent wa mobile money. Kumikutu jona, Pride Microfinance. Enkulakura na yo, kwekwe sima kwa fe. Yes, nana munani kazonze munyana wano CBS FM amanyanga babata Simon Kasanga na gambe gata muna muna na na katika ma munana munana na Dara kutumila wana watu hawa tulize nyokwe kwa liso liso wano ni program eno wake dembu lide mwano ku CBS awa bera mutaksi. Ngotambu ya mutaksi budi omawa bera kuchinana munana katuniza munana. Mwena wali mutaksi hawa tuliza kumacha kwa alero. Tuweanza nyo tuweanze. Gena ya tuwa kuhilizo muranga nti mubera ukuledi wao temuvao na imu gurezi TV na zo mustake mu murage NTV morning at NTV. Hey. Biona bikoranga samuna. Aha. Yesevo. Njaga kwa tekeza nti Maguru nyonda asimye kabaka kubera wo ebiro mukaga mugwa April mwaka guno okusimbira misinde jetuise kabaka's birthday run essence zinavera mu misinde jino jigenda kuyamba ekirwade kino chetuita fistula mbachara. Right. Yes, so we call upon all you to register seriously and be part of this kabaka's birthday run that will be coming to you on the 6th of April 2014. 10,000 shillings an individual, and if you're a company of about 20 people you pay 1 million shillings registration. And of course, payment of these fees is at Bulange Mengo, here where we are, the studios of CBS FM. Fistula, debilitating disease. So right. Hey, so ate nagena konze dida nenda banga ate chivinyo. Neka tugeza kiza kotu tasena fabachara wano. So, mtualo gumu. Bas. Tuagale namba. Ngaba tuwa gambio kumachako alero. I'm going to go to the house. Let's go to the house.
Mukyayi wa mwenga sike kakawa katuwa agara faketuro kunyo wana. Ati mwenye kakawa. Kabuze mfa time uzi fo. Abe tubuli ne kabuwa taika wa dekatia. Onsiba kebi ntubi esimanyo. Kantuka mbonya mbonyeza kantubo kufo bufi. Mbonya mbonya moruzungo. Rujungo lumayro rujungo wana. Rujungo lumayro rujungo wana. Rujungo lumayro rujungo wana. Rujungo lumayro Agani atia brand. Agani kato njia mnyanya. Nemuga magata wao. Kati njia kama muarinya. Bamita kasi ya. Tamla mungu amu. Adinda kuposa. Sewa fende di di ente ne tengo. Eteni komchila. Echo chiba chike. Ye tawo roma. Tengo be ye tawo teka abamo. Ese kabusi si. Katoro wano muna mbali njia chiba na injafuru wano kasina linya. Kasato. Kasato. Yeta geri nyanga. Nyanyamu. Soko libe. Na inga ritanika neke. Ke. Kisauzi. Oyobari mokoni. Woba kasigu. Kasigu. Ute kasigu. Yono embarangu. Well, this is Morning at NTV. We bring it to you live from the studios of CBS 88.8. It's been a tremendous morning. And for you who joined us on the radio, it's been tremendous. Bruno Uganda Ranger. Where do you go to school? I studied many places. There was Ndare School, there was St. Mary's College, Kisubi, there was here in Makerere. Katia Nabu Mariwari Wakozeji. Guys, it's timeless wine. Kaye, tubagala nyo mwebale nyo. Abe, ne team yo mwena, mwebale nyo. Mwini mguwa mani. Thank you very much, Dawudi Kamba. We need to thank Dawudi Kamba here, who has taken up Dawudi, for a wonderful programming. Abasajja bakabaka ku abali stream live from CBS FM, bintu bya live CB recording. Radio CBS. Esawa ziri satu zenyini ezencha eyalero mwasuze mutyano bannaffe abatuuliriza ano ge mawulire okuvaano ku CBS FM Bulange Mengo ng'omusominze wamala Barunabba. Abakulira ebyobulamu mu district area Ntonde bayisizzaawo ekiragiro ekyamangu nga bawera abatuuze okunywera wamu n'okuliira awamu olw'ekirwadde ekya hepatitis B ekibaluseewo mu kitundu kino. Omusasi waffe Kanwaji Baziwane yalina ebisingawo ku nsonga eno. Kana nala bula abayo okukumi okunywera awo dala aba abakongojja omulangira Kyega Mwenge nga obulwadde obweyongera ennyo olw'okugabana obugiraasi n'oluusi enseke ze bakozesa mu kunywerako amalwa. Dr. Kamuteera yalalise abatuuze ku bubonero obubulwadde obw'ekiwumba obuli omuntu aba bukwatiddwa nga bwafuuka owa kyenvu nga yenaena n'abanga alwaliddwa obulwadde obwenkaka oluusi ababukwatiddwa abanga alina akafuba nga kwotadde ababufunye abanga lujuju n'ebintu ebirala byavudde okunnyonnyola. Dr. Kamuteera asabye abatuuze okujjumbira enteekateeka ezikoleddwa abakulu ebyobulamu okujjanjabisa nga kwotadde n'okubagemesa. Fred Muhaji nga ssentebe wa disitulikiti ya Ntonde yasabye minisitule y'ebyobulamu okubawa ebikozesebwa mu bwangu obw'ekitabo basobole okulinnya ku bufeete ekirwadde kino kireme okusaasaanira ebitundu ebirala bya disitulikiti ya Ntonde. Kwa CBS Kamalabyonna wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga olunaku olwaleero lwaddamu okulambuza abantu ba Buganda omulimu gw'okuzzaawo amasiro g'e Kasubi we gutuuse nga bwe yasuubiza okukola buli lusooka olwa buli mwezi. Nnyini ntebe w'olukiiko olwa Kasubi Masiro Gwanga Mujje John Fred Kiyimba Freeman agambye nti olwaleero lwe bagenda okukwasa Katikkiro wa Buganda bbugo w'amasiro ag'e Kasubi tikubanga bo omulimu ogw'abakwasibwa ng'olukiiko bagumalirizza. Manyo bulungi Kamalabyonna ya wansale salenti nga mugula nsigo tanaba kuyita oba ye machi w'omwaka guno omulimu gwa bugugute kuba nga gumaliriziddwa era olwaleero nina essanyu lingi nnyo okutegeeza abantu ba Ssaabasajja nti ffe omulimu
gwatu kwasibwa olwalero bwetukukwasa katikiro mu butongole okuzimba bugwe wenjogerera kwagwa era nga kati tuli mu kwewunda bwewunzi kuliko obuntu obutonotono wamu n'ebitaala bye tulindiridde ebyalagirizibwa edda okuva emitala w'amayanja bitusubira ng'essaawa yonna bigenda kujja era nabyo bibeere nga biteekebwako nebaza ku lw'olukiiko lwa Kasubi Masiro Gwanga mujje abantu mwenna okuva enteekateeka eno Kamalabyonna gye yatandikawo ey'okulaba ng'abantu muwaayo ettaffaali mu ssente wamu n'ebintu ebikalu mwebale nnyo mwebalire ddala ne bannaffe abo abakulembedde enteekateeka mu bifo ebyonna gye tulaze mwebale nnyo mwebalire ddala olwo nno ate n'ensonga endala Kamalabyonna z'abategeeza nti zeetasokolako nazo zibeere nga zikwasibwako Muzukulu wa Namuguzi omuwologoma John Fred Kiyimba Freeman era agambye nti ku mulundi guno Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga wakulambuza abantu omulimu ogwa Muzibwazaalampanga we gutuuse. Mulundi guno agenda kubalambuza Muzibwazaalampanga ate n'ennyumba ezo zonna ezetulodde Muzibwazaalampanga ezirongooseddwa nga bimanyi obulungi mulimu abantu ab'ensonga abasula mu lubiri olwo olw'amasiro ga Ssekabaka e Kasubi. Okwawukanako ne bulijjo abadde alambuza abantu ba Ssaabasajja omulimu ogukoleddwa ku bbugwe naye olwaleero omulimu omukulu Kamalabyonna gw'agenda okulambuza abantu ba Kabaka y'ennyumba eya Muzibwazaalampanga etuusewa. Ebibuuzo bingi bibadde bitubuuzibwa bannange bbugwe yetulaba atambula naye Muzibwazaalampanga atuusewa. Olwaleero Kamalabyonna agenda kubalaga omulimu ogutuuse era mu kaseera kano nebaza ekitiibwa Kaddu Kiberu akulembeddemu omulimu ogwo gwa Muzibwazaalampanga wamu n'akakiiko ke okulaba nti omulimu ogwo bagutuusiza wawe gutuuse era nyongera n'okwebaza abantu ba Kabaka mwenna buli omu alina kyatodde ettoffaali mu ssente wamu n'ebintu ebikalu mwebale nnyo mwebalire ddala. Katikkiro yatandika okulambuza abantu ba Buganda omulimu gw'amasiro g'e Kasubi ennaku z'omwezi zaali lumu omwezi ogw'ekkumi n'ebiri mu mwaka oguyise ng'emu ku nkola ez'okulaga obwerufu eri abantu abasonda ensimbi ez'okuzzaawo amasiro gano. Ababaka abakiika mu Paalamenti ey'obuvanjuba bwa Afirika olwaleero lwe baddamu okutuula okusalawo oba nga bagenda mu maaso n'okwanja ekiteeso ekigendererwamu okujja obwesige mu mukubiriza wa Paalamenti eno ey'omukago gw'obuvanjuba bwa Afirika Margaret Nantongo Ziwa. Abamu ku babaka mu Paalamenti eno bamaze ebbanga nga basala entoto ku ngeri gye bayinza okusindikirizaamu Sipiika Margaret Nantongo Ziwa nga bamulumiriza nti alina kyekubiira mu ngeri gy'atambuzaamu emirimu gye ate nga yeemalirira mu kusalawo ku nsonga ezitali zimu ze bagamba nti zibanyigiriza naddala mu byenfuna. Omubaka Peter Matuki ow'e Kenya yakulembedde mu banno okuli ne bannayuganda wamu n'abalala abavudde e Rwanda nga bonna baagala okutuukiriza enteekateeka eno ey'okukwata Sipiika Margaret Ziwa ku nkoona. Wabula okusalawo ku nsonga eno kwa kwesigama nnyo ku ntaputa y'amateeka erambika nti ensonga yonna eri mu mbuga z'amateeka terina kukubaganyizibwako birowoozo mu Paalamenti eyo ebeera etudde. Ensonga y'enteekateeka y'okujja obwesige mu Sipiika Margaret Nantongo Ziwa omu ku babaka mu Paalamenti esige